هذا الشجارة ما في كويس، هذا الشجارة في مشكلة واجد، هذا الشجارة مجنون مرة، ليه سوي كده؟ هذه السعودية، هذا حرام، ليه هذه السعودية مو بأفريقيا. byebyono ebigambo mukama wange byangambe olunaku olwaleero oluvannyuma ng'amaze okulaba ka vidiyo ako kemulaba mu background nga muwala we akamulaze okuva ku TikTok ye topiki gye tugenda okwogerako olunaku olwaleero. Gwe wenna atanaba kubanga osubscribinga ku YouTube channel baganda bange gwomanyi tetuyina kyakukukolera abaana bazze mu large number. Tugenda kubanga tusomesa ebintu ebyenjawulo ku YouTube channel eyo. Gwayagala okola olususu olulungi jangu, oyagala kwejjamu bibalabe, oyagala kuzza face y'obuto, oyagala face yo erabike bulungi, oyagala kuvaamu binnamakula, oyina oluwumu jangu tukusomese otya bw'olina okubanga obyejjamu ng'okozesa ebintu bya bulijjo ebiri mu nnyumba ya mukamawo, emmere eri mu nnyumba ya mukamawo, obeere nga onyirira ng'okola mu kiyumba naye ng'olabika bulungi nnyo. Abasajja tukola ku nsonga zammwe, tuteekayo counseling and guidance. Mmwe abatalina maanyi bulungi muje, abakyala abazibikira enseke muje, twekoleko omulembe gwaffe, oddeyo ewaka bannange ng'olabika bulungi, oddeyo ewaka nga gwe omukyala akyasinze okunyirira, tewali n'omu ajja kikkiriza nti obadde mu kiyumba. Amannya yenze Shila Adita, ate no ye Shila Adita page. Ate naba kubanga osubscribinga genda yo link eri awo waggulu, genda obeere nga osubscribinga ate okwate ne kade bajja kuba bakuwa notification bwe tuteeka video empya. Ate nga ate naba kubanga ofollowinga page eno naawe gifollowinge muganda wange, tuteekayo waka omulungi. Olunaku olwaleero tugenda kubanga twogera Katambi koono omwana omuwala akali mu video eno kolaba. Baganda bange nze nsiba mbagamba mugenda kwereetera ebizibu, mugenda kwenaaza eminyira, mugenda kukaaba amaziga, bagenda kubakolako ebikolobero naye nga gwe obyetuusizaako. Ffe tusiiba tubagamba muwoza munyambe naye nga tonnajewa Adita akuyambe, sooka nnyonnyole Adita amazima ekikuviiriddeko okubeera bw'otyo. Nze nfuna abaana abasukka 20 abankubira essimu buli lunaku nga beetaaga buyambi, bennyambye mu bangu ne mbayamba besasobodde kuyamba, munnanga ate abo nabo ne mbeekutulako. Tunuulira ono omwana omuwala ayambadde ettawero, ali mu nnyumba ya mukama we, mwazinira, mwakolera buli kya kisiru. Ate nsubira ye muwala y'omu eyakola kali akatambi nga jjemu engoye, ye muwala y'omu eyakola akatambi nga jjemu ali mu mpale ye ey'omunda ali mu kunyenyeza ku TikTok amabina, be bawala style eyo. Abawala abo munnange batera kubeera bapya, tebaba bawala bakadde. Teri muwala mukadde abadde mu mawanga g'Abarabu akyasobola kukola bintu ebyo bya kiseegu, akyasobola kubeera n'ago maalo agatuukaawo, asobola okulembeza obusiru okusinga amagezi. Eno message yange njagala etambule paka eri companies zonna ezireeta abaana mu nsi zino ez'Obuwarabu okujja okuba ebyeyo. Bannange aba company mutwale nnyo obuvunaanyizibwa okubanga mu training abaana bano be muleeta. Abaana bano yensonga lwaki ife abakadde tetukyaweebwa mirimu. Abaana bano yensonga lwaki bakama baffe tebakyatwesiga. Abaana bano yensonga lwaki batuyita abasiru. Abaana bano yensonga lwaki batutema emisaala buli lunaku. Abaana bano yensonga lwaki nti omunnayuganda takyaweebwa kitiibwa. Abaana bano mufeeyo okulaba nti mubasomesa ekimala, sinakindi batuule n'ebibuuzo nga wamulaba omwana yenna atali equipped, atayina qualifications zonna zijjabula yakuba kyeyo. Abaana abo mubeere nga mubasazaamu ddaaniffe okuswalibwa, ddaaniffe okuswala. Ffe tetukyaweebwa mirimu olw'Abannayuganda bannaffe ebyambiyone bye bakola. Omwana omuwala ono, omukyala ono, maama w'omwana ono abeera ku internet nga yeeyambudde, bu video ne butambula. Nze olwaleero nkasanze na mukama wange, nsiiba mbagamba nti nno zino essimu ze mukwata bwe muba mutuuse mu nsi zino ez'Obuwarabu, locations zammwe zikyuka. Buli kintu kyonna ky'okola ng'okikoledde mu location eyo, abantu abali awo be basooka okukiraba. Bw'oba okoze video ng'ogikoledde mu ggwanga lya Saudi Arabia, muganda wange abali mu Saudi Arabia be bagenda osooka okugiraba kubanga ye location gy'olimu, tewakyusa location ya simu yo. Bw'okola ebintu ebifaanagana nga bwe biti, suubira abantu bonna okubiraba. Leero mukama wange yabirabye, golowooza bameka abagenda okuba nga babiraba. Onoonya viewers, onoonya likes, onoonya shares muganda wange ezigenda okutwala mu kkomera. Jangu obeere n'ekintu ekiproductive ky'oyongera ku nsi. Jangu n'ekintu eky'amagezi ky'ogenda okuteeka mu banno kye bagenda okulabirako. We will support you in any way.
tujja kubeera nga tusharinga video zo, tujja zilikinga, tujja zikomentinga ko kubanga ebintu byogera bituzaamu amaanyi ate bituzimba. Naye ebintu by'ekyamalaaya, ebintu by'ekiseegu, ebintu by'okudda ku internet okwebamba ate ne mumala ne mutandika okuba endulu babayambe baganda bange, muyina sooka kukaabira banyammwe nga temunnakaabira abantu balala kubanga ebizibu by'omusinga okufeesinga mu mubireeta. Ebizibu byemusinga okufeesinga mu mubireeta. Bosi wanga nebaseeko nenga bwe yali akwata ku kabina tewasooka kujja gamba adita bosi wakwata kabina akube engalo tewayogera. Tewayogera. Bw'aba kukisinga toyogera, amala kukwebakako n'ofuna olubuto n'olyoka ojja n'oyogera. Ebintu ebyo ndowooza mubiraba we bijja byegobaŋŋana. Mugenda kulekezaawo bannammwe abali mu bizibu okubanga bayambibwa. Nti bajja kitegeera nti nno ensonga lwaki bagwa mu bizibu imwe. Ebintu ebyo bye mubalaga, ebiri mu public bye mulagayo. Mukyuseemu mu bintu bye mulina okulaga ensi. Yesu wajja oli malaaya ekyo tukitegedde, lindako wodde Uganda otandikirawo we wali. Bannange mulekerawo okubanga mutuswaza. Baganda bange mulekerawo okutuswaza. Bannange ensi zino ze mulimu za Buwarabu, ensi zino ze mulimu z'abantu Bayisiraamu. Ekintu ekyo mubeere nga mukimanyi. Ate ekisinga okuluma tuli mu Ramadhani, tuli mu kisiibo. Obutambi obwo bwota muganda wange busobola okutwala mu kkomera ebbanga lyo lyonna oli mu kuvvoola Buyisiraamu, oli mu nnyumba ya muntu gy'okoleramu ebyambiyone. Baana mmwe muwulirengako, muli bantu bakulu. Tetwandibanenyezza nnyo nti abamu muva mu famire ennaku, abamu okusoma temwasoma, abamu singa ennyonyi zino ez'obwerere tezibaddewo nga tewandifuna chance ejjako Bulaaya. Naye ofunye chance, gikozese bulungi. Feesi yo togiteekayo mu bintu bya kisiru, togijaajamya kubanga feesi eyo munnange ye passport yo. One day oliyagala ekintu ekyamakulu ne barecognizinga ekibi kye wakola emabega olwa feesi yo n'obeera nga osuwa ekyo ky'obadde oyagala. Amannya yenze Shila Adita. Atanaba kubanga ofollowinga page eno tufollowinge. Ku YouTube tubeerayo bulungi nnyo emisomo gyatandise dde okuluma. Jangu obeere nga otwegatako. Mbagala nnyo.